okyala ba program omuntu w'abantu wo ensangi zino omwami bw'abanga akola n'omukyala ayagala abeere ng'akola ate omwami bw'avuga takisi n'omukyala wabeerewo omukyala asobola omulimu ogwo omwami bw'abeera kondakita ojja kulaba omukyala nga naye kondakita ogondofe gwe tuyita omwenkanonkano bwaga nato lwaki omwenkanonkano tobukiriza anti omwenkanonkano gwonoonye ebintu byonna ne bitabula nga buli muntu takyamanyi kifo kye senga kakati muli mupiira ate goolo n'avaamu n'agenda okuteeba kakati goolo ani anaagikwata kakati amaka gasigaddeawo tegakyayina nnyinigo abaana basigala mu maka nga tebakyayina kitaabwe n'ennyaabwe nga booli abalera gwe bamanyi tuli ku mwenkanonkano ate omwenkanonkano ne gufuuka gwa bizineesi kakati obufumbo nga busigadde kunoonyaki maali nti bwennaano bewoono n'ensiga z'ebintu bino neewooli nga simaze nga nkuŋŋaanya naye si kugamba nti yagenda kufumbirwa edda wano nga mu nsi yaffe omwana baamugambanga nti okugenda okufumbirwa kitaawe ne nnyina bamala kumulera ne bamulera naye nga bamugamba nti bwe tutaakulere tozaale ateekwa ku kibanja okumulera akati gwe nga tutudde ne tulera omwana waffe ne tumusiibula naye nga tumaze kumubuulirira nti mwana waffe kakati okuze naawe ogenda kufuna muki amaka agago oganywezanga ne bagamba nti omukazi gundi alitta obufumbo omwana ne tumusiibula n'agenda ate n'akomawo ne tumwaniriza ne tumutegeeza nti wano okomangawo obugenyi ogenze ogenze naye kati abasajja bamala okuzimba ennyumba agenda okufa ti ennyumba yange njerekedde abaana abawala mwe banaanoberanga mwe banakolanga ki mwe banaanoberanga ate n'omukyala ng'agenda okufumbirwa kubanga amaze okuyiga okufuna digiri dokitoreti n'agamba siyinza kufumbirwa nga simaze kwekolera ku byange wulira n'agenda n'amala okupakasa n'azimbayo n'ennyumba ye kozi obudde bumuyitako siyinza ekisipayaling kakati bw'aligenda okujja okufumbirwa amala geyiwayo bwewuzi kubanga obudde bwakola ki bwamuyitako sikuganye naye kakati gw'onoogamba nti oli mu kufumba mmere ate ekiswa kibuuka otosange nga kikomye kiri ku ggwe okutegeera nti kyendiko njagala kinjagala maka ndiganyweza abaana ne basigala nga bakitaabwe n'ennyaabwe ekitegeeza olinga agamba nti digiri ey'okuntika obufumbo ne bwe tunaasoma tutya wali brother nato omuntu ayinza okwebuuza nti gwe okuweereza bwe tokukiriza kubeera namukyala singa bwagambye nti oli muwolu oba omuwolu abeera ayinza okuwasaako ne bigaana n'afuuka omuwolu kakati gwe osobola otya okulowanya abafumbo ng'okuweereza bwe tokukiriza kubeera gwe mulimu gwange era gwe nkoledde eddala ate n'ekitabo kye nawandiika ekinyweza abafumbo nakyo mujja kukiraba mu bitabo by'empandiisi nti omusajja ne mukazi we beetisse eryato omu bwalivaamu munne limusse lyato balituuse gye bagenda okusobola nze omuwuulu neetisse ekinywa kyanku bwe kinne masiina gwe neekwasa nti gundi yankolera naye oli ayinza okugamba nti omukazi ono yankolera omukazi ono yankolera noono nayeekokkola bba ate nja kubalaga n'ekifaananyi nti kakati abantu basanyukamu lwe bagattibwa ebisigadde nga tebakyayagala kutegeeragana nakubeera wamu olowooza waliwo ebintu ebirala byonoonya obufumbo enjogera zonna ze boogera ku lediyo n'ebifaananyi ate bya nti bigenda kwonoona tebiwa maanyi nekubaganya ebirowoozo omusajja bwakukola bwati omukola ki mukola kino ogundi yamukoze ekintu gundi byonna byonna byonoonye anti senga tuwa ebintu ebireeta okuzimba omuntu naye kati tuleeta gamba tukubaganya ebirowoozo okola ki tebwamanze nkolawo bwenti nti kale omusajja bwakukola bwati nze mukola bwati sedda baagambanga nti ebyomu nnyumba tebitottolwa bampaakali bantuulira ebigambo
ebyo munju bine ebyo munju tebitotto awo mapemba tebyo munju bine ebyo munju wajangala ebyo munju tebitotolwa wajangala mpaka libantu lile ligambo wajangala ebyo munju tebitotolwa kakati akakayimba fena tuinoka yimbanga gogoli mufombo brother father natole atugamba ngo kayimba ngo jukira te ebyo munju tebitotolwa ekitegeeza chokamba inti radio zino ne tv zono nyenye obufumbo yeah. Sipika omuka mubachala obufumbo kusana kakati lechetu jamu chechiruwa kufirwa kufirwa nange wamana andi koze bwendi nange wamana andi koze bwendi eleba gendi bwa munyumba bibera bya munyumba nemubera ho atibi nebyo munyunga bitunalaba twali gamba olumu omchala ya omwami yangamba nti mukazi wanga badandoga kubanze nali nabawozesa ate kale mu nyumba tusulamu bantu babiri eddagala lye nasanze mu faliso lyavudde wani nkakuloga nti ye nempita omukyala nga batutudde wano ti omwami agambye wabadde omuloga n'agamba ti nze njagala okusigala nga ndi namwandu namuloze ntya nti nanti yasanze eddagala ng'olitadde mu mufaliso n'angamba omukyala nti nedda kakati munnange nagenza okulaba nga takyanjagalanga buli bwe yakolanga neŋŋamba nti kwegendako mubasawo bano abaganda nga naawe bwomanyi ne bampa eddagala ne bagamba nti liteeke mu mufaliso enjuba eneebanga tennabakugwa ng'akomyewo okwo kwe kumuloga ne tutuula mu lukiiko lw'abafumbo ne mbagamba abange musango gwa mukazi oba gwa musajja abamu ne bagamba nti era musajja kubanga oli yagenda okulaba yabimuleetera nga takyamwagala ki ng'atayagala bulungi kubanga kati olugero lw'ekiganda lugamba nti amaka amabi gakusuza ku ntujjo balaba musajja kuzina kozi eka tekola ki teddika kaakati mukyala kyayinza okugamba musooke muleke okujjula anaatera okudda tuleke tuliire wamu naye kati buli omu ali ayiye n'abaana yaabwe bw'obagamba okusoma essaala zaabwe awaka wamu batendereze katonda n'essaala tebazimanyi kakati katonda bw'ataabeere mu maka agaabwe ani anaaganyweza ate ng'abantu bonna basaanye babeerewo ku linnya lya katonda mu maka abo Brother Father Natole, wangi wagenda n'owandiika akatabo kano kagamba Unveiling Witchcraft olowooza ebyawo oba okwerakuza bitabudde nyekwa nnyo anti y'ensibuko y'okutabuka kakati Brother Father Natole, wangi oyogedde ku mukyala oyo eyateeka eddagala wansi w'omufaliso ekyensijukiza waliwo olunaku olumu yagamba nti otaddewo ensimbi omuntu anaavaayo n'agamba nti nze nsobola okuloga Brother Father Natole obukadde buubuno bwe buli ensimbi ezo zikyali miliyoni kati ziweze 11 n'ente n'eggaali senga waliwo asobole okugamba Brother Natole tujja kumuloga ku lunaku gundi ne nkiteeka mu mawulire ne nteeka entebe yange waka lwaki oteekawo olunaku nti bwe luti bategeere nti ndi wakulogebwa anti kyekyo kuba kati abantu agamba gundi yayimya eri nansindikira ebintu nandoga waliwo okuloga nti omuntu wamuteeredde nankani obutwa mu mmere nemuddagala n'omutta okwo nno kwe kuloga okutuufu naye okundoza ebigambo ogambye okuloga okutuufu kakulwa okuddira omuntu n'omuteera eddagala mu butwa mu butwa oba mu mmere awo naafa obeera mulogo ekyo kiwulidde ate ne wabaawo kye bayita okukola ebyobulogo so nga sikuloze ng'oyogera bwogere senga obadde ofunye epuloti yo n'ensiba akabwa akafuma olubugo nenkateekamu enkyo ogikola oddayo okuzimbamu sikuloze naye nkoze byaki bya bulogo oyinza okulwala ye sayikolojikali olwala kubanga weeraliikirira ŋŋamba ate akabwa kaavuddewo naye bwe mba n'okukkiriza akabwa nkasuula eri n'enyongera nnyumba yange sente ogambye ziri mmeka omuntu agenda kujaziwangula ajje 11 miliyoni obukadde 11 ente n'eggaali bw'alabanga mu musedde ayongerako n'agamba nti agala obukadde 15
Ali kubukete TV omulabi wafo mlonji. Bobango ulie yungu gamati. Kuruna kuweruti. Brother, father, natoli nsogolo kumusi indikile dogo. Nelimu kuata. Wagambia no, sendo sogolo kwe yongeza. No gamati nzitaka lobo kadabili. Obo kadekumi na utano. Dogo lige na kumusi angawa. Atela nengamba nekila. Nti sengori azule jembe yogera. Oba gwe n'oli tuzuulira nti libeera gindi. Ejembe. Amayembe gogerera. Ate jyegali. Amayembe gogerera. Egogerera ddala. Nti ejembe lyayogedde ne ligamba nti gundi eyansindise. Libeera ku bukodyo. Ate jyegali. Lina ejembe oliraba. Liwateeka ku lukulu. Elyo ne lyogerera. Tugalaba mu masabo gogera nno ebintu ebivaayo ne biyiika. Obwo bukodyo ojja kubulaba bwonna nga bwe nabuwandiika n'akatabo akategeeza abantu bwe batendeka okwogera ng'amayembe. Brother Father Anatoli yawandiika akatabo kano akagamba Unveiling Witchcraft mu lulimi olufutifuti kye tusobola okuvuna nga tugamba tubikule obukodyo otyo obw'obulogo oba abalowooza byonna n'ebikolwa ebyobuwangwa n'ebikolwa ebyobuwangwa nti omuntu bw'agamba bw'ati nti bw'okwata ku ssezaalawo oba ku nnyazaalawo obuko bukukwata naye ddala bukukwata byonna gwagenda bitunyonyola kubanga waliwo amagezi ag'ekito n'ag'ekikulu ekyo kyenjagalira ddala ndi kaakati ekintu kino bwekikola kebayita akasagguzo akasagguzo akakuyamba okukwata etteeka liri bwe ŋŋamba nti bwe naamukwatako bwenti agenda kuwonerawo nti bw'okwata ku sezaala oba ku nnyazaala mazima ddala okankana ate abagamba nti kankukwateko bwenti owone ekyo kisoboka nga baagala kyewuunyi bw'abanga akisobola nga tumutwala ku balwadde nga tuleeta omulwadde nga tumumutwalire bw'abanga amukutteko naabona nga katonda amuyambye ekyo kiba kyewuunyo naye nze ekyewuunya kyange kyenkola kyakujjanjaba bantu naddagala kubanga kati njala bwesenga ebadde ekuluma oli naagamba nti katumusabire enjala egende ekyo kiba kyewuunyo naye nze bwe ŋŋamba tumusabire nga batufumba n'emmere ani aba asinze okuyamba okyali ku program omuntu w'abantu nange simaye munge naye ngaera nkujukiza nti tulire ne Brother Father Anatoli Waswa agenda kuba ng'atunyonyola ebintu bingi yawandiika akatabo kano akeekuusa ku by'obuwangwa bye tuyita ebyobulogo emmandwa gye ziri oba amayembe byonna mu program omuntu w'abantu nga tukomyewo